Chagulanyi Senta Robert Bobi Wine, His Excellency Deputy President of Uganda, enkya ya leero akedde kugenda mu maka g'abafiirwa era nga muganda wange kyennyinza okugamba Deputy President of Uganda, Chagulanyi Senta Robert Bobi Wine, atuukidde ddala mu maka g'abafiirwa era nga embeera bwetyo bw'eri baganda bange. Tuli wano n'omukulembeze w'eggwanga azze okubagiza ab'enju y'omutaka. Yafudde enunno nga yakubiddwa amasasi agamujembula mu bwensi ku lunaku olw'essande bwe yali ava okukyalirako ku wesiga mu bitundu eby'omukono. His Excellency Deputy President of Uganda alina ebigambo by'ayogedde ebirese abakungubazi bonna nga bawuniikiridde, n'atutegeeza nti munnange abatta abantu baffe bali wamu naffe era tubamanyi n'abatuma tubamanyi, kyovulaba eyo force patterns ogiteeka ne ku Buganda bagende maaso nga batta abantu. Baganda bange, mikwano gyange, byebyo ebigambo kyennyinza obagamba kyekyo, naye tusigale nga tuli bagumu, tusigale nga tuli bagumiikiriza, tujja funa ekituufu kye tulina funa ku lwa Uganda yaffe n'eggwanga lino. Tusuubira nti tujja kuba bawanguzi ate era tujja kuba banunuzi. Era tumanyi bulungi nti Mukama waffe His Excellency Deputy President of Uganda, Chagulanyi Senta Robert Bobi Wine, ngali wamu naffe ku lwa Uganda ne Bannayuganda. Tusuubira nti tugenda wala era tujja tuuka gye tulina otuuka. Era tuli bagumu ti His Excellency Chagulanyi Senta Robert Bobi Wine, guno gwakutte ogw'okununda eggwanga lino era n'okulaba nga tutereeza eggwanga lyaffe ku lwa Uganda ne Buganda okutwaliza wamu, tulina essuubi nti tujja funa ekituufu kye tulina okufuna. Kizekisensi tukebazizza nnyo byonna by'okoze okubaawo nga ekitangaala ekyo kye tusomerako era baani kye tuyigirako n'okutereeza byonna ebyasoba tutabye nga tutereeza eggwanga lyaffe. Tusiimye nnyo Mukama waffe, tusatambulira awo Uganda etambule buli kimu kibeere kyanjawulo. Bwe nawuguse ne ngamba nina okulemerako basi omuntu gwe mbadde mmanyi abadde mmanyi nenzi ne tugoba n'akyuguba yakyusiza bw'ati emmundu atukuba amasasi emmundu n'ewagamira n'egwa mu mandi gaadi piki yabadde ya kiwagi. Bwe yagudde mu kiwagi bw'ati nze saalinze kusitula piki oba kulinda ki, n'embuuka ku piki yange era yagudde era singa oba osobola okugiraba yagudde n'eyatika n'ettaala ne mubaka. Bwe namubase ne mukwata mu bulago naye nga yabadde nga ayina training naye yabadde talina maanyi nga munafu, yabadde munafu kuba yankutte mu bulago nange nanyiga. Yabadde ne mundu ayakubye yankutte mu bulago nendajana nendajana ekyanyami nade ntaddeko elementi nendajana munnange naŋŋamba sigazi oyo nze kangoba ono naye n'agoba oli ayabadde avuga n'ensigazi ono nga bwe ndajana abantu bwe baalabye emmundu ne banyambako ne mbagamba sebosa sebosa ne mbagamba bannanga sebosa katiro abantu bonanga bawuuza mulwanira ki mulwanira ki kati bagenza okulaba nti atap asebosa ne balaba n'ekizibiti ky'emmundu abantu ne batandika okunyambako. Kati ani kubombye yakubiddwa yatiddwa nze gwe nakutte oyo yasigaddewo nga mulamu kubanze nabagambye nga abantu temumutta temumutta mugenda kubuza obujulizi aba era n'abantu abamu bankubye amayinja eno mugongo nga baagala kuba nga mukavalinga naye abantu ne bansinza amaanyi ne bamukuba era ensonga yaki olaba yasigaddemu nkono obulamu obutonotono bwe kitobe kyabaku. Ate oli omulala? Omulala ye munnange bwe yamugobye kweggamba omutemu w'omu kitundu n'ajja ku kitundu n'atemula ow'omu kitundu ng'amutemulira ku kitundu omutemu w'omu kitundu n'ataba mugezi kimala okujja mu kitundu okutemula ow'omu kitundu ng'amutemulira ku kitundu ne pikipiki eriko namba puleeti emisana ttuku nga tebunnakwata bulungi akyasobola okulabwa. What a coincidence! Ow'omu kitundu ye yagobye omutemu w'omu kitundu olw'okutemula omuntu w'oku kitundu ng'amutemulira mu kitundu. Ono omusajja yabadde muvumu nnyo. Bwe yawulidde amasasi nga gavuze teyasoose kugamba nti kansooke nneeyongereyo. Ffenna tukimanyi nti singa nkwata ekifi ky'ennyama
nenchikube mbwa nkula yatechiria esoka kuduka misinde inza kujukira madda ntibanku byekificha nyama tebanku byejinja kanziru kenzire yonchiri na yono rwaulidda masasi teyasose kwesikamu ya denti banange kansoke neyongere yogana gatutogula mbwo omuntu nange ganyizo kuntwala wabula ye yatandikidde wo kugoba e watali kusoka kugamba nti kangendenda bemuzeyo balamye oba afudde bwaba akyali mu olungu banguba mudduse mu ddwaliro bwaba takyali mu lungu banguba then ntandika okufaafaagana n'abatemu wabula ye olwawulidde amasasi yatandikiddewo okugoba abakubye amasasi abaayi baba akubye amasasi yabalabye atya kubanga bw'owulira amasasi si kyangu kumanya nti gundi yakubye amasasi yabadde kumpyawo yabeetegereza nga bakuba wata coincidence. Katugambe nti yasose kwetegereza muzeeyi ng'afudde obusungu ne bumukwata n'alyoka agoba abatemu. Tukkirize tugaane nti omusajja gw'agambe yamukuza amubeereddewo ebbanga eddene era ng'amumanyidde ddala bulungi n'okutuuka okukubwa amasasi ng'amuli kumpi. Singa omutuukako n'okakasa nti akubiddwa amasasi awoze engeri gy'obadde omumanyi engeri gy'abadde akubeereddewo kisooka kukuba ncukwe osooka kuwola osooka kwekanga osooka kwennyamira ebyo byonna bisobola okutwala eddakiika bbiri ng'okyalowooza ki kye ŋŋenda okuzzaako naye eddakiika ez'ebbiri ng'omaze okukakasa nti muzeeyi afudde nga ye omutemu w'omu kitundu ng'alabye nti gw'amulabye obadde wa mu kitundu n'asigala nga kulinzeko n'atadduka misinde mangu mu ddakiika ez'ebbiri akulinda ojja omukwate omulabise esiviliyani n'ofuna obuvumu obugoba ow'emmundu gw'okakasa nti eyina ne gw'emaze okusaanyaawo mu kaseera ako naye ggwe n'otatyamu nga toyina yadde akambi nga toyina yadde akasaali nga toyina yadde akaso nga toyina yadde kirita n'ogoba omutemu w'omu kitundu atemudde muzeeyi. What a braveness. Munange era nojobera wa mukisa nnyo ate ekiyitiridde. Omusajja oba omugoba bw'oti akyuka akutunuzaamu emmundu gye wataatidde. Gwe n'osigala ng'ogoba laba Mukama bw'ajja akuyamba. Emmundu n'egwa mu mpagi. Omutemu teyabadde mutendeke kimala. Okukozi ku nkozesa y'emmundu. Era oyagala kungamba ono ye mufugwa asoose okukunkumula amasasi gw'ate olaba emmundu yamulemye okuhandolinga mbu ng'atidde nnyo siviliyani atalina yadde akambe atalina yadde akaso atalina yadde akasaali nti agenda mumutuusaako obulabe era n'akankana nnyo okukakkana ng'akatengo kamukutte ng'emmundu agisudde wansi mu mipiira. Tebigatta. Mulaba oyo omusajja gwe mugamba nti muzira. Ndabye abantu bangi. Nnangi, ono omusajja muzira, abatuuse, mukolwe ng'ono, ebyono tebigatta. Bwe mbiwuliriza. Tebigatta. Ye munnanga muzeeyi gw'abadde amanyi. Amasasi gagenze okuvuga nga waali. Era n'afuna obuvumu obutasooka kudduka yadde okwewogoma ne yeetegereza abatemu nga bakuba n'atafunamu fiya nti bakubye oli balina n'emmundu nze siina yadde akasaale kamba goba emisinde nange nnyiize nnyo. Tebigatta yadde n'akatono wadde n'akeddagala. Era njagala ono omusajja mutandike omutazaame nnyo. Ono omusajja mutandika okumwetegereza ennyo. Ono omusajja mutandika okumulondoola ennyo. Ebyo bye yabadde ayogera byonna byabadde ayina script gy'ali mu kutambulirako. Buno obutemu nga bwanjawulo. Ow'omu kitundu yalumbye mu kitundu n'atta ow'omu kitundu ng'amuttira mu kitundu. Ow'omu kitundu yattiddwa bazzukulu be. Abendiga kakati nawulidde mmengo ku mawulire ga BBS nga bagamba tekinnategeerekeka obanga enkaayana ze babadde nazo endoolito ze babadde nazo mu kika kyabwe eky'endiga ze zaaleese obulabe. Endiga Buganda institution yatandika ddi okubeera n'emmundu?
Mwagala kusanya wakati bakulu babika. Mwagala kusanya bakulu babu solia. Mwagala kusanya wabataka. Ani atachima nyinti obutemu bonobu liwe mundu today. Buvu na njiziwa kumuami yowe likaguta Museveni. Kuwanga nabagamba. Nti mwaka kwenkumi bili mwe satu. Mwami yowe likaguta Museveni ya teka uwe chitongo libachi itanga operation Wembley. Ekitongo lecho baba limba nti banonya babisa mundu. Ne mwami yowe likaguta Museveni. Yali anonya mundu zonne zili mu bantu. Kubanga abana abava mu nsikoba kadogo baba mmemirimu. Abana abo bayine mundu ne batandika okuzikozesa okubba. Museveni nati anti lunaku lumu obusungu abaana abo bwe balina bakyasobola okukozesa emmundu ezo zezimu okuyeekera gavumenti. Kyava atekawo Eri Kayanja batandika okuyigga emmundu. Era bwe yawulira nti emmundu ziweddemu mu bantu ba bulijjo kwe kujjawo ekitongole ekyo lunaku olwaleero Museveni yaayina sitowa ekuuma ebisumuluzo by'emmundu. Yaayina ekisumuluzo ekiggula oluggi lwa sitowa omuteekewo emmundu. Kati obutemu bwonna obulimu emmundu bw'obuwulira Museveni abubaamu n'omukono. N'ojjola baba bipyensi bamantaala. Taruna manya, oba, enkalana zibabadde nazo mu kika kyabwe ekyendiga, ze zimuleeteddwa okuviibwako obulamu. Buganda mulina emmundu? Mwe mutandise okkuba obwakabaka bwa Buganda. Mwe temukimanyi nti omuntu yenna anaakuba omusota asobola okukuba akawuwo n'agumala amaanyi. Bwakuba akawuwo asobola okugumala amaanyi. Ennaku zino Ssaabasajja Kabaka akyala nga talaze. Nga nammwe ab'Emmengo temukimanyiiko. Nazzikuno oweekitiibwa Katikkiro yeyaniriza Ssaabasajja Kabaka era nga Ssaabasajja Kabaka tasobola kugenda mu kitundu oweekitiibwa Katikkiro watali kubanga oweekitiibwa Katikkiro ye yabanga embwa enkonzi y'olusu ku Kabaka w'agenda okugenda n'asensinga ddenja. Ng'Abaganda bwe tugamba nti we tuligwa bene waligwa kitegeeza nti ffe tulina okusooka ku ttaka. We wabaawo bbomu ekuba ffe Ssaabasajja Kabaka temukuba. Ennaku zino Ssaabasajja Kabaka agwa bugwi. Oweekitiibwa Katikkiro takyasookawo kitegeeza Ssaabasajja Kabaka akola enkyala ezitamanyikiddwa. Ssaabasajja Kabaka alinga atusiibula naye tweraliikiriddemu. Ssaabasajja Kabaka atulabako mu ngeri etali ya bulijjo. Asubula okujjanga omuntu wa bulijjo. Fenna tukimanyi nti Mmengo yatabanguka. Ate olumbe lutandika eno mu bato omanya lwagala kugukira ku bakulu. Neno olaba aba BBS. Runa manya, obenkayana, zebaina mu kika kyabwe ekyendiga, nazimuleeteddwa okufa. Endiga eyina emmundu. Endiga eyina emmundu. Musimanyi eyaseesera nkuuma. Simanyi eyakubye ebbosa. Simanye yakubye yani. Tebigatta. Ono agamba nti yagobye abatemu. Akugamba yabakutte. Oba ne bakolako mob justice. Sacha ne police efulumya statement. Nti babakozeeko omu bamukozeeko mob justice. Omulala bamukubye amasasi. Ekibuuzo kiri kimu. Ku mob justice n'amasasi kye kyasoose. Kubanga civilian yeyasoose ku crime scene. N'akwatako omu. Nandirowooza nti omulala n'adduka n'agenda. Ono omu abatuuze ne batandika mukolako. Kakati ate bwe neetegereza obulungi balaga nti baatuuse olwasoose kufulumyawo mati masasi. Poliisi yazze n'esooka n'ekuba amasasi. Ono omulala n'emuwa abantu nti mukoleko mob justice. Kubanga obwangu bwonna ebintu ebyo by'onyumya kitegeeza byabaddewo mu bwangu obw'ekitalo nnyo. Byabaddewo mu bwangu obutenkanikirako ddala. Nti enduulu oba amasasi bwe gaavuze gwe n'ogoba. Webabatuuseeko kakasa amasasi awo galina okubanga gaavugiddewo. Siviriyani waggyewo emmundu ekubona amasasi. Agamba bw'oŋŋamba nti wamukutte n'omuwa abatuuze omulala poliisi n'emukuba amasasi ku mob justice. N'amasasi kye kyasoose kubanga ewakutte ono tugambe gwe mwakoze wamukutte n'omuwa abamukolako mob justice. We wakutte ono mukolako mob justice omulala yadduse misinde si bwe kiri. Then poliisi yamuggyewo okumukuba amasasi. Bw'aba teyadduse misinde nga yabaddewo nga mwamukutte then poliisi yabadde kuba waaca amasasi. First suspect. Nga tonnayogera ku masasi ne mob justice kye kyasoose.
yoyogera tebiri munsa bakutendese bitendeke mama gwenoba muvumu nnyo okumenya nti omusajja gwenkutte oba abasajja benkutte bensuzi zo munyago bayinake yabatumye kubanga bossi baweesa bamundu bayinake yakoze eki eyabatumye naye nota takwera mba mawulire kujja kwogera nga bwokubyono n'omutto banga bwokuttono n'omuwa abatuuze namukolako mob justice n'omulala police naye mutango kimanyi eyamutumye akulaba nga abantu bonna obutemu obuzze bubaawo gundi cameras actually kibakakata naka aba TV okubika feesi z'abo abantu for the safety naye gwe wabagambye munyambule nze siina buzibu mundage a civilian ye kibuzo kiri kimu wakoze statement esukka kweno gyokolera mumawulire wakoze statement ku police esukka kweno gyokolera mumawulire tebigatta onaina kyamanyi kukyassa omutaka bwe mba muwayiriza nfe ekiro oyo alina kyamanyi oyo omusajja gwe mutendereza mumawulire abatuuze mukole ngono nedda ono alina kyamanyi kubanga bano we bakusindika okutemula kwabeerako abakumonitalinga abakulaba kati gwe basindise okutemula bamusindikiddeko amumaliriza era oli bwe yamulabye ne yeekanga nnyo kwe kujjayo emmundu atandike okumubalula ono n'amwesooka n'amubalula era tebabalimba nti poliisi ye yakubye oli vikitimu amasasi omulala omutemu amasasi ono ye yakubye amati amasasi ate teyabaddewo bw'omu kubanga ebintu byanyumya ngamba wabaddewo mob justice wabaddewo gwe basse bwabanga wabaddewo gwe basse ku mob justice ne gwe bakubye amasasi aliwo eyasoose kubanga bw'okwata omuntu n'omukolako mob justice kitegeeza oli amaze okudduka ayiseemu bw'obanga naye obadde omukutte ng'omunywezezza kitegeeza poliisi bw'etuuka teyina mukuba masasi eyina mutwala kukuuma buki bujulizi naye bye banyumya bakulaga nti mob justice ye yasoosa amasasi amasasi gagenda okujja nga mumaliriza ono gwe mwakozeko mob justice ng'oli tadduka bw'aba yadduse mwamukubiddewo amasasi ng'amasasi mulaga mwagamukubidde kumpi ne crime scene tebigatta bya kijegajega era osobola okubigamba abo bannakyagaba sinze tebigatta wallahi tebiriiyo tebigatta wallahi tebiriiyo oyo kasajja nkiddamu oyo gayi si wa bulijjo nga mwe mumulowooza kasajja luno olulumba nze nalutidde nnyo lwa byewuunyo owendiga ow'omukitundu yalumbye ow'omukitundu n'amukubira amasasi mu kitundu era ne kiba kyamukisa nnyo wata coincidence ng'ow'omukitundu yalabye ow'omukitundu ng'atemula ow'omukitundu agoba ow'omukitundu atemudde ow'omukitundu naye n'amuttira mu kitundu ow'omukitundu n'aba musiru nnyo najja okutemula ow'omukitundu ng'amutemulira mu kitundu najjira ku piki mu kitundu kwamanyidde ddala nti bamumanyidde ddala bulungi ne piki okuli namba puleeti nga tebunnazimeera nga bukyalaba abakyasobola okumulaba tebigatta bya kijega ono n'omulaba ayogera bye batamubuuzizza anti najja kuno mu 95 tewabadde ku puloguraamu omuntu w'abantu puloguraamu omuntu w'abantu kwe batottolera ebyo naye oli kumawulire gw'okufa nti najja kuno 95 anti weesooka ki opapaki nga abasirikale bwe bawulira emmundu ng'evuga asooka kunoonyereza eno mmundu kikaaki abazigu gye balumbisizza ye kapasite naye mwalumbira ate ng'amaze kweteekamu amasasi omulala omutemu amasasi ono ye yakubye amati amasasi ate teyabaddewo bw'omu kubanga ebintu byanyumya ngamba wabaddewo mob justice wabaddewo gwe basse bw'obanga wabaddewo gwe basse ku mob justice ne gwe bakubye amasasi aliwo eyasoose kubanga bw'okwata omuntu n'omukolako mob justice kitegeeza oli amaze okudduka ayiseemu bw'obanga naye obadde omukutte ng'omunywezezza kitegeeza poliisi bw'etuuka teyina mukuba masasi eyina mutwala kukuuma buki bujulizi naye bye banyumya bakulaga nti mob justice
ye yaso sama sas ama sas gage ndo kujenga mumalirizo no gwemakoze ko mob justice ngori taduka bwa abaya duse mwa mukubidde wa masasi nga masasi mulaga mwaga mukubidde kumpi ne crime scene tebigatta tebigatta byachi jega jega eroso kubigamba abo banachagaba sinze tebigatta wallahi tebiriyo tebigatta wallahi tebiriyo oyo kasajja nchidda moyo guys si wa bulijonga mwe mumulowoza kasajja kuno lumba zinalutidde nnyo lwabye unyo owe ndigo wo mu kitundu yalumbye wo mu kitundu namukubira amasasi mu kitundu era ne mchiba cha mukisa nnyo wata coincidence ngo wo mu kitundu yalabye wo mu kitundu tuyenza nnyo muganda feye kulaitungwa we balina okulambika ensonga ate n'okusomesa eggwanga. Yes, ebimu tubiwulidde tebigatta. Ayinza okuba nga muganda ffeno omulangira nga yatemudde obutemu lwahoba nga alina ekintu kyonna ekyamutuuseeko. Naye tusaba Mukama Ono atukulembere atutaase abalabe baffe ab'omunda nabiwabwe tutabye nga tereeza eggwanga na buli kimu nga bwe kirina okukola. Tumanyi bulungi nti bano basindike era batume baagala kubako batutuusa naye tusuubira nti tujja kuba bawanguzi singa tunaba tukwataganidde wamu neetereeza eggwanga lyaffe ku lwa Uganda n'eggwanga lino tusuubira tujja kuba banjawulo.